kikoze ekigambo kyo kyogera nti walaba obutali bulungi n'osindika omubeezi eri oyo amugwanira taata tukwebaziza gwe atuvuze n'atujja olugendo olulungi tukwebaziza abatukyazizza mukama weebale kuba ba busobozi obwo obugabirizi bwo mu maka g'omusumba muno taata ne tujjawo omukisa bayibuli bwetu bweyogera nti bw'ogenda mu kibuga ne bakwaniriza ne bakkola bulungi olangirirwanga omukisa mu kifo ekyo bwe nti bwe nkola nti nangirira omukisa mu kifo kino nangirira omukisa mu maka gano nangirira omusikisa eri obufumbo lw'ababaana bano bwe babutandise nebaza mukama buli mukono ogutadde amayinja ensimbi wamu n'amaanyi omukolo gw'abaana bano taata gwe wagutandika nate era tusobozese wiiki bbiri ze batuwadde gwe abamaliriza nsabye nga mpita mu Yesu Kristo mukama waffe amiina.